Elles sont parties de la gare centrale de la Gombe dans le nord de Kinshasa. Plusieurs centaines de femmes, conduites par la ministre du Genre, Famille et Enfants, ont tenu à manifester ce mercredi. À leur tour, elles protestent contre la guerre dans l'est du pays. Nous marchons pour montrer notre indignation à la communauté internationale de regarder vers l'est. On tue nos mamans, on tue nos papas, on a des orphelins. Comment se fait-il qu'on peut se taire? Nous ne voulons pas nous taire. Très encadrée par la police, la marche s'est déroulée dans le calme. Arrivée au palais de la Nation, où le président Tshisekedi a ses bureaux, la ministre a lu un mémorandum mettant en cause, selon ses termes, la complicité de la communauté internationale et les velléités expansionnistes du Rwanda. Mais cette marche policée peut-elle répondre à l'émotion de la population? Une émotion qui se manifestait dans l'assistance. S'il faut signer un contrat de faux bâtiments à Kinshasa, des crédits à 40 ans, on le fait. Mais s'il faut signer des contrats pour nous donner des armes et combattre l'ennemi face, ça, il n'y en a pas. À chaque fois que nos fardés avancent, il y a toujours des cessez-le-feu. Il y a toujours des cessez-le-feu. Nous sommes des Oisalènes. Il y a une forte complicité au niveau du pouvoir. En fin de semaine dernière et lundi encore, cette émotion et même la colère se sont exprimées par des manifestations de jeunes. Elles visaient les installations de l'ONU et les ambassades occidentales. Des pneus et des voitures ont été brûlés. Depuis, ces représentations sont gardées de près par la police congolaise. Les écoles étrangères restent fermées. Ces derniers jours, la situation s'est encore dégradée au Nord Kivu. La ville de Sake, non loin de Goma, est un champ de bataille entre les rebelles M23 et l'armée congolaise. La population a dû se jeter sur les routes. Goma, agglomération d'un million d'habitants, redoute de se retrouver à Nkwandiza na te ugwa mkwanu kafe atugobelera iranga nkujukiza anti subscribe updates okuva mu gwanga eria Democratic Republic of Congo mu kibuga Kinshasa ba mama be gwanga eria DRC bavuddeyo mu kwekalakasa bano beyiye ku street mu kibuga ekikulu Kinshasa ngabano bekalakasa ngabali nebibuzo bingi ba mama be gwanga lino eria DRC abachala abakulu abato buli size abawala bonna bonna beye ku street ngabe karakasa nga balaga obutali bumativu kuchita bantu ekigenda maso mu Eastern Democratic Republic of Congo. Abachala bano babadde bambadde engoye eza black okuva ku mutwe mpaka ku kigele, bambadde engoye eza black, engato za black, bitete ebya black, kwegamba ne ku mutwe ne basibako bitambala ebya black. Abachala bano bavuddeyo nga balaga obutali bumativu nga bekalakasa, bano bagamba nti bakoye kitta bantu ekigenda maso Eastern Democratic Republic of Congo. Bamama begwanga lino eria DRC nga bebazaala abantu abaliwo era bano begwanga eria DRC munakwe nyingi munyike mu maziga bano balabiseeko nga bakaba bano nga bagamba nti bakoye kitta bantu ekigenda maso Eastern Democratic Republic of Congo. Ngabana abato batulugunyizibwa bali mu birombe bya golodi basima golodi ate abalala bayingizibwa mu maje bali mukutibwa bubi nnyo. Abachala bana ba Democratic Republic of Congo bekalakasiza oluvanyuma lw'okwekalakasa okubaddewo mu gwanga lino eya DRC nga bavubuka beyiwa ku street ne bayuzayuza bendera ez'amawanga agebweru, mulimu bendera eya Amerika, bendera eya Belgium, nga zino zonna bazokya basoka kulinya ebizimbe byabwe ne baziwanulayo ne bagenda maso n'okubanga bazokya nga bano balaga obutali bumativu nga bekalakasa bagamba nti abazungu bano bebe basupportinga abayekera aba M23 abalwanagana mu Eastern Democratic Republic of Congo. Kwa kulwanagana kukyagenda maso Eastern DRC mu gwanga lino erya DRC era abayekera ba M23 bakyagezaako kulaba nti bayingira ekibuga ekya Sake
wabula deployment echali ya manyi mu kibuga kino echa Sake nga wetogerera abajasi abawanvu n'abampi bakomando abegwanga era DRC bona bayidwa mu kibuga kino echa Sake nga balemesa abayekera bana ba M23 okuwamba ekibuga kino echa Sake awamu n'ekibuga echa Goma abayekera ba M23 yabuvuddeko bavuddeyo ne basuubiza ku mukutu gwawe ogwa X nga bayise ku mwogezi w'ekibinja chine chawa yekira wa M Ventura yevudeyo naga mbanti asubiza abantu bawe abali mu kibuga echa Sake naga mbanti bajja kuba kuuma bajja kula chone chisoboka okulaba nti bawamba ekibuga kino echa Sake era abakulu bana bayekira wa M23 bala hide ne bagamba nti tebajja kukiriza tebajja kuwanika mpaka nga bawambye ekibuga echa Sake ngo kulanagana kuno kugenda maso ate abajasi abenja uluna bobonge doko gata kumaje aga Fadak nga kuliko abajasi aba Sadak era jibuvudeko South Africa yavudeyo ne subize gwanga era DRC ne gamba nti yakongera yakubongera abajasi era President Cyril Ramaphosa yavudeyo na subiza abanansi na subiza na gamba nti aja kusindika abajasi abasoba mu 12 mu Rwanda mu gwanga lino era Democratic Republic of Congo egwanga era Burundi Tanzania already basindika amaje mu Galino area Democratic Republic of Congo okwegata ku maje aga Fadak okulwanyisa abajekira bano aba M23 abantu abasinga bongedde okudduka maka gaawe bamaama betisa ebintu byawe n'abantu n'abaana abato bonna betisa ebintu badduka abamu bayingira mu ggwanga erya Uganda ate abalala bali mu kuyingira mu kibuga ekya Goma ekiri kumpi n'ekibuga ekya Sake. Stay tuned and don't forget to subscribe.